Eno Ebbaluwa yange eri omwogezi wa poliisi mu ggwanga Afande Enanga ku lunaku lwa mazaalibwa ge. Ssebo wange, eno Ebbaluwa yange ey'omukwano gye nkuwandiikidde ng'omwogezi wa poliisi mu ggwanga era omuwagizi wa Arsenal lukulwe ekuyozaayoza okutuuka ku lunaku lwa mazaalibwa go. Mukadde wange, nga nsensebusebweyo okuba omu ku bakuwandiikira ku lunaku olukulu ennyo bwe ruti mu bulamu bwo olugambibwa mbu lwe watonnya ku nsi. Njagadde nsooke nkola investigations ku lunaku luno mbeere mukakafu nga sinnasabuka na bigambo. Ne wabaawo omuntu aŋŋamba mu mutima gwange nti bwana Enanga ku mazima amerere gayogeza lwerwo bw'oba muli kumpi muyire buyizi mazzi. Mukama wange, ekyamazima nkuliko wala bwe ntyo bwe kwe kusalawo mbake buba si kalaamu nkuweerezeeyo obubaka. Mba kuba kumpi nandisalinkiriza ne ntuuka w'ogenda okusalira keeki afazaali sandikuyiriddeyo ekikopo ky'amazzi n'ototobala. Okuggyako bwe nandirabyewo drone sandirinze na firimbi nanditaddeko buteesi kakokola tondeka nnyuma ebiddirira byandingudde enkoto. Furaha ya kuzaliwa Afande, Mungu ayendereye kukubariki. Mukama wange, nzikiriza nkuloopere nti YouTube yambatiza erinnya ery'Amaseruka the Poet era kyekyalo kwensinzidde okuweereza obubaka. Era kyenkakasa n'abaserikale baffe oli n'amala yeeyisaayisaako ku mukutu ogwo nanneerippako subscribe tayinza butawummuza birowoozo mu kaseera k'akeddembe. Mukama wange, nzikiriza nkwebaza emirimu gyonna gy'otuusaako engalo ku lulwo ne ku lw'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Weebale kwogerera kitongole ekikuumi ky'eddembe n'obutebenkevu mu kusoomoozebwa okw'enjawulo okumanyiddwa n'okutamanyiddwa. Amazima g'okamuka buli lw'obaako obubaka bw'otutuusaako ng'eggwanga ge gasinga okumpaliriza okufukaamirira Katonda ku mazima ago kw'aba asinziira okukusasula. Yateesa bulungi nnyo taata omwami George Echoga ne maama omukadde Christine Echoga n'akikoonamu sitampu enseno ne bagiwaayo ekirabo ky'eddenzi oluvannyuma eyafuuka Federico Enanga. Ssebo wange, sirina kubuusabuusa nti abantu ku kyalo Ayago mu ggombolola ya Kololo mu Apark District buli lwe bawulira erinnya Enanga bawanikirawo ebitogi by'essaati ne bagaziwagaziwa anti mbu bakwenyumiririzaamu. Nkumanyi ng'omusajja omukwata mpola awoomya ebigambo ne binywera mu matu g'oyo awuliriza ne bwe biba birumira bitya anti oyogeza ddembe. So nga ate ne bwe kuba kutambula toziinyuuka otambuza simbo. Oli musajja musaaze asaagasaaga ennyo ekyetaagisiza kuba ne bayizi banno ku Mugwanya Preparatory School gye wasomera ekibiina ekisooka okutuuka ku kyokuna ne bwe baanyumirwanga ennyo erinnya lyo abamu ne bakweyitira Enanga ate abandi ekinanga wabawanga buwibbo bya nseko ng'emisomo gikwajja ye nga mwanyumirwanga. Ku myaka Katonda gy'akutuusizaako olwaleero nkumanyi ng'omusajja omukozi ateebalira mu lwatu ne mukasirise anti ne bwe wali okyali kakimbuyege teweeganyanga kuyambangako maama okutambuza sumbuusa mukamwokya musobole okufuna ekigulira magala eddiba. Bwe wali okyali musomesa sisuubira nti wali okirooseeko nti Katonda yali waakukutemera ekkuba eddala mu 2021 ne weesogga ekitongole kya poliisi. Afande Enanga, mba nkulimbye singa nkugamba nti eggwanga liri kwerabira mu byafaayo byalyo. Ab'emirembe egiriddirira bali kujuliza era bali kunyumyangako ng'omutapusi w'ensonga atawunyikamu asengeka ebigambo ebijjudde amazima amereere agakulukuta nga kiyira. Omutima gumba gukabaguka buli lwabaawo ekikulu ennyo ekiguddewo mu ggwanga mbeera eyo mu kwewuunaganya nga nninda ddoboozi lyo lyokka oba oliawo linaŋŋumya. Ku luli ab'emagere ne bwe baakuba enduulu nti drone ziizino zeetalira mu maka gaffe najuuka ne mba ng'akabwa akasibe ku ggaali n'emmagala z'amatumpulirize ekikuvaamu. Era wayanguyirawo n'onzikakkanya omutima nti ezo naawe munyenye. Afande, ku mazaalibwa ago gano nsaba Katonda ayongere okukukozesa ebyekisa eri omuntu wa bulijjo, oyongere okuweesa ekitiibwa omusingi taata omwami George Echoga gwe yakusimira ng'akyali mu poliisi. Oyongere okuweereza eggwanga lyo n'obwesigwa ate n'okwesigika oba oliawo ne mu biseera eby'okusoomoozebwa. Nsaba Katonda akusanyuse akwongera ebirungi ebisobaasobanye ng'obugulu bw'eggongolo naye okusinga byonna azze bujja byonna ebikunafuwako ng'omuntu eby'omubiri n'eby'omwoyo. Nakupendeza mazaliwa mzuri Afande, Mungu ayendelee kukubariki. Nze Maseruka the Poet.